Oli ku lifestyle wabale tugoberera nze wa Emmanuel katusubire muli bulungi nnyo mujje bale koje mukwasaganya mabuzi zako owa ensonga za politics zongedde okubanga zitabuka mu ggwanga wano waliwo bavubuka abali kulidde ekibiina kya people power bajja kulidde ekibiina kya NUP briefly naku tuno makyafuse NUP people power abavubuka bano bagamba nti badde bakooye okubeera mu mbeera y'obwavu nga baagala abadde ku side gye basuubira nti ejja kuba kakasente abantu bakulembedde obuvubuka amanyikiddwa nga Obama sigamba Obama w'Omuamerika yazajja wali e Kampala era omulawo olaba nga Obama omusajja muzungu okitegeera olaba nga omusajja ali awo omweru yero Obama ono yateekawo kampu kaleero bagiyita Obama Mission 2021 nga ndoza agezao okuba nga anoonyeza President Museveni bululu okitegeera gwe mulimu gwakola mobilize wa NRM kati yagezi n'akumaakuma abavubuka abagambibwa okuba nga bayabulidde ekibiina kya People Power oba ekya NUP nageza okubanga bateeka wamu kati bateeka wamu n'abateeka ku kisinde ekyokubanga batambula ku kkubo bagende nga bageza okubanga babunyisa enjiri eyogeza okubanga beekolamu omulimu okusobola okubaka kasente maybe ke bafuna n'obulamu okwongera okukyuka mbwe bakoye okubeera mu bwavu baagala gavumenti esobola okubanga kyebakiba emirimu ebyami projects zaabwe n'okuba ku kyebakola ono yadde agalanika okuzunga etteeka lyennyini gavumenti lyyafulumizza lyasose kukwatapo ebintu byewunyisa okitegeera etteeka gavumenti lyayise erya good campaign, a scientific campaign zunzibaliko, police neje unyize kalo this time around police se kuwata ate mvubuka wae wa NRM. Kani just imagine umutu wa NRM ya mazo convertinga abavubuka kufa people power na haba ingiza NRM adona mazo kumida mkumu chisina chiba deba tambuli ya government yinina neba kulache neba liyao, neba mkwato mvubuka nukwa zangamu tadeko police ya kalero ya manjiki duwa Obama nga mamu tadeko oguvuno owenja ulo alisemi nga mungu edoko wanga mtusane kuchi neku polisi ye wanege. So, amwana mlezo no Obama, yabada geza kuma kuma vuka bane, bagezo kwa kone chibe kulira, echenja ulu, ati ya unziki duanga kwa duwa polisi, obo chitengira. So, episode ya bisinga government ya kula matika gano, ati gabla nangana yoga jikosa, kati ya matika gana wamu kubantu, nandaba limbi ofisi, baki li minga baga matibali baga kule debu, gaba limi sokole yiwa kula, kani just imagine, ati wanabe unyuza nyoku banga, ati, bebade bavude mu people power, aine bada kusaidia NRM, ati bata mudoku isa vivulu yawe, polisi ni bakwata ngomusango ebalanga ebalanga butagoberera SOPs government zi yatekawo ebalanga butagoberera social distancing kwa bali basuka 30 okitegeera nga bali kutwitter bagenda batambula ba complaining abakoye wavu bagala kufuna sente bagala kunonya bulamu tambule bulungi nyo bagala biti bachuke robo okitegeera so simanyi politics yagenda tutwala neka do kibanga ne banaffe abakola mateeka nawo government amso bakwata okitegeera ayobye kusobera so omvuko ono owa NRM omwami Obama rene ye kupidde omulanga eri government erebeketi emukkiriza kuba yagamba nti ku ground yabwe gye bali baso communicatinga nabo bulungi nnyo naye ate mbu government balemesezza okunoonya obulu kati awo simanyi engeri gye bagenda kikola nga tugenda mukaluka 2021 government yagala obulu opposition yagala obulu abali ku ground bakomplaining okitegeera bagamba police tebaganya kutambula kunoonya ki jukira order yava waggulu wode ya government ya gama tira kizwa kudamu kunganya watu usuka makumi ya vili wa kumi kuita ku streets. Katinea na abayo, abani bade wajiku nganyiza a struggle yogulu. Na mungu nukula banga nama wakute. Chitegeza chitu, wetuli kati, ametu bizibu. Era akaluka no, jika genda, tika genda kubaka ungeni na kato kubanga. Tusu vila banja bagendo kuatibwa. Banji nyonyo, sakao, awa menjina abani mkuma, enako wezo government, wala bade wa complaining abandu, enare miyonge kizwa kuno nyogulu, nebila genda kungevyo. Kano wala niso beful, yawana niso bakwata. Chitegeza. Olokuwa anti opposition itadeke shinyigirize chamanyi ne government yagenda kumaliza ngene zokwata abayo tunagenda okulanga oluziga de kuchi era okulonda kwa luna bagambi donti bayikambe nti bayinza okumaliza nga bawangu dobulo businga obungi lwaki obulenso nga anti there is no space bantu kuno nyabuchi bululu wansi there is no space bantu ko kubira mulanga ogenda kwanza nga bili social media ko kakati mtu ko manyiti ye mukuru obaya abadde akulembera bako ko mpyo bako kwa kansala bane chikenda kwa chizo omuse gukula kubanga goyanda dazo okumuvuganya toina oweza kuita kufuna kalu nje wasemali so asema nyo bagomene ne chusam obona agenda okwingira ko kwingira ko bokene demuko oba tuti yasimanyi na ye akalukala bisokubira akazibwe nyo na yenga akatuba sabire mubali politics yaja kutumira bunyumizi.